Tusika tugendeke Tanzania ewo mukuru Diamond Platinum wa mwanyina bamuita Mr. ye Mr. Platinums Mr. Platinum ono muganda wa ye Esther Mr. muganda wa Diamond Platinum ono yasobodde okubanga afumbirwa angenda kuzomezi makumi asatu omwezi guno gwa July yasobodde okubanga afumbirwa omusajja omugagga amanyikiddwa nga Mswiza Mswiza businessman okuva e Tanzania wano mu kubasajja abakoleddemu esente yasobodde okubanga awasa omuganda wa Diamond Platinum mu bifaananyi by'olabako ebirungi ebyo embaga eyabadde mu kafo akamanyikiddwa nga Malawudi Tegeta mabajita Maulidi Maulidi Tegeta yewabadde omukolo guno era nga reception tugisuubira okubeera ku kafo akamanyikiddwa nga Lugano Golf Club e Tanzania wano mwana mulenzi ono ye omuyono omuganda we y'omu ku batono baalina abaakuze nawo mu mbeera ennaku Nero vina oluvanyuma lwa Diamond okubeera owaakabi muganda of course abadde amutambula ennyo ku bisegere abadde best friend we abadde buli kimu kye mu byokwasaganya era abadde atambula ennyo management ye so ono finally ahookings up n'omusajja omugaga e Tanzania ye bwe kiri omuganda asobola okubeera eddaala ery'okulinnyako oba osanga singa Diamond yabeera star ku kyali osanga omwanyina ono omuwala Mr. yandisobodde kufuuka kufuna musajja w'amaanyi ngoni olwokuba Diamond yafuuka owaakabi Diamond yayitamu buli kimu n'ekibira ky'amaanyi era obulamu bwe of course a connection ebeerawo so kyobala abantu nobagamba nti okuliraana abantu ab'amaanyi kikufula ow'amaanyi oba okubeera n'omuntu nga waakabi ekikuwa hype oba okitegeera kati singa teyabadde Diamond ohozanga omukisa gwa sisita okufumbira omusajja obugagga tegwandibaddewo so akoleranga nnyo obeere close tu bantu abalinamu ku sente kuliranga nnyo bere close ku bantu abalina obulamu obulungi ni wangwaite babaganda bo but connecting nga nayo kuwasafuna omuntu nga okwana bwako w'okwana tokwana buli wamu emikwano ginoonyo gisengejemu egyo emikwano gisookuba kwe gikuteeka somewhere nga bw'olaba ono omwana muwala bw'asobola okuba ng'afuuka ow'amaanyi n'afuna omusajja omugagga so katusuubire nti ye anaafumba mu bufumbo obulungi n'atabanga bw'amaanyi bwa muganda we Diamond Platinum kubanga ate ye muganda we mu myaka ndo zange ena asobodde okubanga basizamu abakazi nga banaana okusukkamu katusuubire sisita akasaayi kale aka Diamond gwe tekakugoberera oba kati mwatwala kaani oba mwatwala ka kitamu oba kannyamwenze naawe so bwe kitu bwe kiri ekiri Tanzania wano musobola okuma ku likes abamukkirizamu kubanga ogali ne famire eyo bafuuka b'amaanyi nnyo mu East Africa wano b'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira siroza teri omuyimbi asinga Diamond kuba owaakabi abeera owaakabi famire eba yaakabi bane baganda be baana be buli omu ate nekira bakodomi baffe ekitegeezo yo omuwala Mr. abira mu bulamu waffe kikyo yesebu.